nga bazze okulamusa ku bagenyi baabwe omumwe mwabadde ne ssenga ow'ensonga. Oyinza okugamba abamu bakujemedde obutafukamira waliwo abawanvu obuwanvu teweewuunya nsonga eyo. Mwanyinaze, njogera ne mwanyinaze naabo. Kaakati oyo musajja akutta omuzindaalo kubanze sinnamumanya mu luggya luno. Mutambuze ali ku makubo ge, naye asoose n'akuba pulaani ya waka wano nekindaga nti oba waliwo amumanyi. Naye mwanyinaze, simanyidde ddala oba omusajja oyo byayogera obiyinako okumanya. Omusajja oyo mwanyinaze, sookoleke, omusajja oyo omumanyi? Omusajja oyo omumanyi baba. Kitange gwe nagubadde mukima nga gwetujja newe yegwetujja kati. Mwanyinaze, nsaba oluve ku ntolo ng'omuyala akyadde we basaaniika. Omusajja oyo wamumanya otya? Baba, omusajja oyo sinnaba kumumanya nnyo kiryawo kubanga sirabanga. Ani nange era mbadde nga kutemye namwanduka yatema omusika nti oluusi oli gwe gwe nunaaleka. Naye nze nkumanya obuzibu otolaba. Kati mbadde njagala onnimbe nti omumanyi kati mumuviiriddemu. Okkirize singa ate mulekere galubirize kubanga etwasinka olinga bwe nakujjiza ku mukolo. Kitange zo we yasigala nazo yazeerabira, kale ne ŋŋamba nti nange nja kuyita nazo ku mulundi guno bwe naaba njolekera obuuyi buno, kale gwesigala ng'otudde oba kyekyo kusasuza. Mwanyinaze, kati olaba bulungi? Kaakati ŋŋenda kuddamu ekibuuzo kye natandikiddeko. Abantu abo abazze wano, omusajja oyo ayogera nnyo, nze ne wano mpulira mwenyiyiddwa ng'ate yakulembedde bali, baatusanze mu lukiiko nga tusoma ku masaza ga Buganda. Abantu abo mwanyinaze obamanyi? Baba, abantu abo sibamanyi bonna, naye ninamu omugwenyezo.
ngamaze okunoonya omwami waabwe yamututte butereevu mu nnyumba anti omwana tazaalibwa mu kidaala weewaawo yakusaba abamudala nga